Bannamateeka babawabira batadde ku nningo omujulizi w'omusanvu Mbayo Richard omusawo wa poliisi aleeteddwa oludda oluwaabi annyonnyola alipoota gye yakola ku mulambo gw'omugagga Henry Katanga. Bano okubadde Edison Kaluhanga ne Mark Dusman Kabega babuuzizza Mbayo ebibuuzo eby'okumukumukuba ekibi yazuula mu alipoota ye. Bamubuuzizza oba muwala w'omugenzi Henry Katanga Martha Kakwanza amanyi bulungi bwe yagambye nti yabalaga omulambo gwa kitaawe nga tebannagwekebejja. Omusawo n'ategeeza nga bw'atamumanyi ekireeseewo akakunkuna oba kituufu ye yabalaga omulambo gwa Katanga. Can you confirm that you do not know if Nkwanzi Martha Katanga actually identified the body? It's a team and I was part of the team. I'm asking you about your knowledge. Is it Martha? As I was informed. You were informed, so you don't know. Bwabuuziddwa ku alipoota ya Katanga we yafiira n'alaga nga yalimu ebituli nga teyali mu linnya lya mupoliisi eyalagira okukola oba okwekebejja omulambo gwa Katanga newankubadde essaawa omulambo gwa Katanga we gwasindikibwa mu sitemu kyale Mulago era nga n'ekika ky'emmotoka ye yaguleeta teyategeerekeka. Where did you get information which you feel which comes for the examination? This reference mode of request for the brought by time of arrival. You told us that team, the body was identified and the postmortem commenced. That's what you said. Why are you telling the truth? Bannamateeka bano bategeeza nti ekiwundu ky'essasi ku mulambo gw'omugenzi Katanga kiraga ng'essasi lyava mu mukono gwa ddyo si gwa kkono nga Dr. Mbayo bwe yakirambika mu alipoota ye. Bano bakimutaddeko nga mu alipoota ye bwe yalaga kyekubiira atabangawo ng'ayinza okuba ng'eyawalirizibwa omupoliisi eyali mu kunoonyereza ku musango guno Detective Sergeant Bateise David nga baayagala okukikweka nti Katanga yetta yekka olw'okufuna obutakkaanya mu maka. You didn't read this form. I was not at the scene. Abuziddwa w'essasi eryatta Katanga gye lyadda n'ategeeza nga bw'atamanyiwa gye lyadda era nga ne mubiri gwa Katanga tebaalisangamu. Bamulumirizza okubbirako ku alipoota ye eri aba online reporters n'abasirikale ba UPDF babiri abakozesa lipoota eno ekyaviirako abamu ku b'omu maka g'omugenzi Katanga okukwatibwa wabula nga kino Dr. Mbayo akyegaanye. Bano bagenze mu maaso n'okukuba ebituli mu alipoota ye ne bamulaga n'emiwaatu egirimu emirala ng'ebifaananyi ebyakuba omulambo bwe kutali nnaku za mwezi wadde okulaga ekifo we byakubibwa. Sefu Majusifu Innocent yakusakidde gweno ku Labukede TV.